Olwalira abategesi b'ebivvulu abatali bamu nga bakulembeddwamu Abe Musinguzi amanyiddwa nga Beﬁtting. Batongoza obukulembeze bw'ekibiina ekya Federation of Uganda Events Organizers and Promoters Association ekya FUPA. Kino kiddiridde bano okwawukana ku kibiina ekyali kyateekebwawo ekya National Promoters Association olw'obutakkaanyo bwabalukawo nga kiteeberezebwa nti ekivvulu kya Alien Skin ku Freedom City Sako Palaso ye kanaaluzaala. Ekibiina ekirangiridde obukulembeze kigambibwa nti kyatandikawo kumpi emyaka 10 emabega nga kibadde kikulemberwa Benson Kasenene. Kati bano olwaleero batongoza obukulembeze obujja nga balangirira Abe Musinguzi Beﬁtting nga Presidenti. Julius Chazo wa Swangs Avenue ngo mumyuka asooka, Nkuku Robert wakubira te Alex Muhanji nga mumyuka wakusatu, Mubalala Andrew Mukasabba Joe Mwogezi, Yasin Kawesi yesaba wandisi, Tode Sempija yesaba kunzi na balala banji. Beﬁtting alayidde okukola ekisoboka okulaba nga gatta abategesi b'ebivvulu bonna mu ggwanga. Enkola ebintu byange bitera kulabikira nnyo mu bikolwa, si mwogezi mulungi nnyo. Naye mbakakasa nti ngenda kukulembera n'obwesigwa, ate mukimanyi bulungi nnyo sina kye nkulembera ne kitagguka. Loole yandeese okuva ewa Jerusalem, situlatula mu bintu mumanyi. Nali nabitamwa nga ndi mu byange. Naye omukisa oguliwo essaawa eno bwe tutereeza FUPA, FUPA egenda kupromotinga copyright. Nse nina copyright yaba yimbi mugwango kumali banga ya miaka 5. Yes, so but watching that narrow was that name in Mugino, you don't make sure that very much dedicated. Mukulaba and Tukole over the Mongo, Wokuzao, and Unity of Faith. Muganda, the individuals are which you can be very talent oriented, not examination oriented. As important as the artists and as important as the people that come to our shows. And that's why associating or the association is very important, and not just the promoters, but everyone who consumes art. Gwe balonze ng'omwogezi w'ekibiina Andrew Mukasa alumiriza ekibiina kye bavuddemu okujjula ebyobufuzi. Wabula omwogezi wa National Promoters Federation Juma Balunywa kino akiwakanyizza. Oluvannyuma lw'okuba nti nno ffe bennyini tuli bannabyabufuzi, tetusobola kuba nga tuli ku nsonga ya byabufuzi. Kyokka ate bakulu bange abo bannabyabufuzi ensi bamanyi nti bo bakola politics. Era ezimu ku nsonga zetwalambika mu nsonga zino kakulaba nti nno ffe tetuli politiko, tukola mulimu guno nga tegulina politics n'akamu. Kati bo olw'okuba nti ate bali politiko baagala okubaako n'ensonga ez'ebyobufuzi. Balunywa kikatiriza nga bwe bawumuze yali pulezidenti waabwe Beﬁtting lwakwagala kutwala kibiina kino mu maaso era be bakoze abiise bya kivandulo. Abantu ab'ekika ekimu mwama Beﬁtting tubadde naye ebbanga lyonna ne mwami bali naye professionalism yeyinza okuba nga gwe mutawaana kubanga bwe tuba twagala okutambula engeri professional eri organize ne weesanga ng'ate omuntu gw'oyagala otambule naye ate enkola ye ya kivandulo teyagala kubeera professional, then you can't work with him.